Atuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tumibaza jalla jalaluhu achatuwa dobu wangazi. Ila tumusabala tabara kwa tala. Alimitu jambulambu no winsu kujia konga tusimye. Kakati duwa hukideko ku maulid. Amazari wa guwe chitiwa nabiyu na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ali ibn Nabi Talibin radiyallahu anhu. Muna Makka, nzala yom Makka, generali. Yenye chigamu chiyatu gamba, nti lama sakata ahlul haq ala albatil, tawahama ahlul batilu annahum ala alhaq. Aba mtu wabugira, amazima mudini wa usilamu, unakule bali sirika, kuhunsobye zikuwalibwa. Abali kuhunsobye wa jakuloza, chivali kwa chitufu. Amakulu bo, abali kumazima, bena sigaranga bugira. Wadabali kuhunsobye, tibana zivako, kubanga uliba sirika. Chiba chitegeza nti nibali chibali ko chitufu. Echo kula bilako. Wali omwana omwala ba musanga ino omwami mwana senior 3 aina boyfriend. Neba kambu wala nnyo nnyo neba. Yabagambe kigambe ki? Chim. Daddy amanyi. Kati mumuka mutaboka ki? Chiba kubanga kyali kifu daddy yandi badda mungana. Allah. Nyo daddy amanyi tene ki yakola ki? Tiyangala. Tiyanzala. Aha. Kibakulanga batumya mzee msajja mukulunga ajja yasanga bapaki nze bulishimu chomano guru kuba oli ku mazima bo wasidika ku nsubi ya mwala wo yakola iya roza bitofu twala mwana wo ama kati injesi yakula bitaka yashimanyi goli ku bitofu amakuru walaba mwozi bwakole nsubi no tamugamba ya roza biki kibitofu kasita wasidika iya roza bitofu kati mutwalire dalala omulage bitufu banange munyambe egegere gagari sinyafo adege nede dakola bibuzo kati wechi twichifana na abakozi badda awa bo mulimo gwawe kogera ku nsobi si kukujja ku nsobi akukugamba ko kubanga go kujja ku sigwawe kubanga singabo nabasirikira dala ngatiri ayogera ku nsobi bas chokola bila ko bantu bali mukuba rudo. Draft chase specially ambatula ne babera kuludo draft chase what about yabagamba ko katinga gopama nyinti chef na tabagamba ko era gogenti bigira ngatumukuba ne chef gondinga bali bwana chebe kwasa amakuru na tatugamba ko bachi chama bachi tatugamba ko olwo butabagamba ko wala bange ekitufu gobagambe ko wali tibabije wo aje kan tali era ne gundi atugamba ano chef gundi atugamba. Lama sakata ahlul haq ala albatil, tawahama ahlul batil annahum ala alhaq. Chigambucha jeno Ali ibn Abi Talibin radhiyallahu anhu ila chigenda ila chweleza abasumisa beddin ba amiri ba imamu ba mashekhe ba mukulu wa twalibonna na balabonna abogerera eddini eyo eddini yaffe yo Islam. Abasajja abo nga bali bagezi nye kigambo kyogedde nga ndaba kigazi nnyo mu abasajja abo Allah yabawa ngaayogera ekigambo nga si aya Quran nga si hadith naye nga kizitowa oluvannyuma lw'okusoma ennyo Quran ne hadithi baatukenenulangamu engero ne bazituwandiikira nga yatufundiza okusinziira byategedde nnyo nnyo mu Quran ne hadith singa ekyo kigambo ne bwekifuula nti ye constitution y'obusiraamu nota leta mpapula na meka meka zine zitu venya abonye nituwa kula constitution ichi chimala buchiri ilacho seche chigamba choka ilacho vola ba umuntu guba ito mmanyu wa ilimu baba yogile bigambo vietu liya mbintu visatu Quran hadith ne bigambo vyavo luachi nechua chite kako Allah ya bawa katishicho nizo chinyenya Allah buliwo sirika nga guwa kumanyi guwa munadini no sirika nutaba gamba ko. Oye, ugude obuguzi tuji. Ona munadini bwatagamba ku muntu akoze ku nsobi afuna omusango. Ebulungi. Era gufunira ddala. Munadini bagenda kuddawa. I know aya munadini aba ino mugamba ko nita rooza ntuli ajja chusa. Atuzi bwuli munadini aya gara mugambe achusize edda. Ogwesigu gwate. Ogwesigu gwo. Waliyo mulungamya. Ehe. Ayani nabi yenyini sallallahu alaihi wasallam santi yachifuna echo ombaka ati abimaka byabagamba bachusa basuka kutunka na ye
paka kumugoba tubire wa fi ii so chiba kubanga wali yo mtu nga lugamba kubako lensi wa chusi zao ya ndi fadde sallallahu alaihi wasallam niwe chali innaka la tahdi man ahbabita walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin qasas gwe nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuenza kulungamya gobo ya gadde Allah ya lungamya ati ya manyaba lungamu aka kasemba yu kanku na kuwaza ni mbuzo wanzi ndi mulungamu wasiri wa huwa a'lamu bil muhtadin ya naba lungamu gumama nitoba manyi oba mbaka taba manyi ya atika katifu olwabe zaka ya mugambira uti gumamadi sallallahu alaihi wasallam nabalunga matoba manyi Allah yamanya balunga eshigamo chitisa chitisa e Qur'an wa huwa aalamu bil mutalin Allah yamanya balunga abeyita babanji uri ne yoza nti eze ni mutukufu fetu li kumazima fetu li kuchitufu Allah yamanyi tusaba busabi atutebese chitufu ya rabbi tusaba busabi jine bino jitukula kupalu wano bino byetwogera byenga byebyo yes. Neti tukakasa nti byebyo holiday tu tuddamu kusinda ku Qur'an aya netu musaba tutebese ebitofu yes olaba ne umaru yali yera biri yera likiryo bunanfusi chukanga bamukakasa bamusasane jana nabi mugagwa Allah kwa de jana ne yasubiranga mwana mulenzi Hudhaifa ibn al-Yamani amanyaga bananfusi eryange mweriri eh Hudhaifa nga muganti biri bya mabangano byogera Chwa kwa asobe ya 15, 14 Oliye mkadi asobe ya mwana Jeno mto. Wa umma Ahali kwa habili mwa msanfu President I. Ase ajia kukana akalenzi Nyambo mbulile Oweli nyari yangi Lia jamanya gaba nafusi Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kugamba Ngata kilisa Kanti ya nabi yanga nkumebya ama Niye kuuma runga Kwangu mnafusa ba mchamu yes. Asha ya takitina kaka sababu ya liko vya vitofu ni wani wafi kula ya chintu voti ngo ulaba nti ya basi gandebo nabafu smudito shayatini ulijini wal ins imam njagala kuchivu hakuna kana ka message kano kemplide kanku teko nyo kakati abantu bameka ndaba nya abantu abakula mazambi agarabika msaja nazimba nazimba luochi msaja nazimba hoto nga mwenge ndaba nye ate abamanyi bwe basingo ku kaddasa abako senso bi eh aha nkatenga mu kaddasa amutukuza ati anomuwana tatandika ndagam ti atuyambye nnyo ku zimba loji atuyambye nnyo zimbe bale yo mwenge nga baba bwana nnyo buli abakola mazambi nga banene omuntu asubula muwagira nga ina kyayagala olusa bayagala muwe ya kafo olusa bayagala musemberere abitiba tibwo bwo waliwo abo nitatuga mashigamu bamanyi icho kinene icho kinene nyo ganti wali ba mashekhe ababa wana nenga ne kigendera kabasa baba wana ola kabasa bwana busombe kusoma nenga yike nyine shekhe bachimanyi nti bisibitufu gubaito mmanyi tenza baba wana wali wenja ola wakati wa mmanyi ne shekhe pendo tupate tubatwalira wamu nage nti mmanyi baba ayogera yesimisa Qur'an ni hadith nibigo byabamanyi uyu kasiwo muuliranga nga aya ajisoma mu Luwarabu natubulira Allah byali atugeza hadith nasoma mu Luwarabu natubulira Nabi sallallahu alaihi wasallam byali atugamba nalede ekigambo kyo mmanyi mu Luwarabu naloka uyu kasiwo mulabanga tononyanga uyu kobori pira ko gakondo kempale ni umaka ne kugwako nomulala nomulala yes biba bikwate bigwako vivyo vya kugata kugata gata vuga sawa ati waita mmeka ngati washi ali wajja ni niruli niruli omanyitasaga omanyitasaga sala ya rabbi akwe abafa abawa ni wagwa wa imam abamanyi we bali kubanga banyi nyebe twatume inti bamanyi ne bavumira na dalago gota yagala bulda mauled ne kati be basome emiryango egisooka kabasa Kati sebo mugenyo omukuru enkola ya fe mugenyo omukuru ya gula oro mulyango kabasa nenga yasoka kubasoka kuvuma kati yawo tu jukira ndi kati fetu tyo kuba na bachala banji time yetuka nga family egeze nga kafizi ewaka ekyo kulya bitulega kati time ne yetuka nga wonne wasoro kuvaka sukali tuyingirawo tsala tsasiri ya rapi
time yetuuka nga wonna wavaka sukaali tokyafa ku bisigadde. Era ebyo bye bireetera abasomesa bafe abalungi ate okufa. Ate ziri ensinga Saudi Arabia olw'okuba bo tebalina bwetaavu bwa kasukaali bireetera abasomesa baabwe obulungi obutafa. Wano eri mu Saudi Arabia Sheikh nti wafuka Sheikh Ibn Baz natuka ku top mautu ye mujayo wano waffe Sheikh ajja n'aba w'amaanyi nnyo ng'ayokya n'abula sika gundi yalagawa mwali kiki yebaki kati ng'ebigo bitandise okukambira yali abyogera luli siwa abyogera kati audit naye bali gyakoma okulinnya waggulu tumukanga na sente zo kubanga isoka alina tumutisatisa na busente na bitiibwa kyalina kyabyetaaza era kyolola bwatuka ku top mautu ye musikayo naye wano waffe Sheikh abula niweebuuza kutubaza iri mu Kulaani yaggwamu adiisi kiki nti mwali nga tukyamuwulira nga bitandise okukambira bitandika osi bwasooka kerina ddakeni mabuledi agenda okulanga nayo tekikyagira nnyo genoga nti kati yatandise ate kaakati mujjanjabi olaba saluuni bwe ziggulwawo bulunaku n'abaggulwawo basabira abantu bajjanjaba gundi majini bugya nazo kati waggulwawo nga bwolaba saluuni bwe ziggulawo Allahu akbar kubanga birimu kakagaati salla tusaasire yarabbi kyekikulu ekyo salla tusaasire naye naffe tuyigeyo ku motivatinga bamasheikhi baffe tubasuulirira nnyo waliwo sheikhi yanuma ye sheikhi gwe nasooka okulaba ono mu Uganda nga baba asomesa buli kaseera akozesa Quran ovanga ku sheikhi nga buli kaseera asoma aya naleeta asaba bunuzuuli naatubuulire oyo buligana buli mudakiika ttaano nga asomeramu aya eziwere ttaano nga ate tazisobeza tukagenda okulanga ate mumukasuseeyo nebyo nebinaabuuka nebiyikamu amazzi salla tusaasire yarabbi ne Saudi Arabia bamanyi motivation bamotivatinga bamasirika baabwe wano waffe naye eri babasembereza ebyandibadde bimutawaanya obulamu babasembereza ebyandibadde bibajja mu layini niye wano ate agala obikusembereza ayagala kuteeka mu nkwawa ayagala kuwa akamotoka naye ng'oli mu nkwawa ze gw'ogenda okulemberanga edduwa za ewaffe kukijja neki kode mwaka bino nkikumi oyinza okuddayo okwogera emikolo gyona gw'ogikulira naye bali azimuwa nga talina nakyamwetaaza talina nakyamumanyi namumanya nno byankukutu azimpadde nti tojja kumumanya oli mutegera ku kiyama niye wano ziba za ddiiru kati bali bamotivatinga bamasheikhi baabwe nebasigala bambi kituufu nayasigala nga edduniya yandibadde emusika abeyingira ebyokutunda amataka ate sente alinaako okulya eka n'abantu be kubanga ebyokutunda amataka obimanyi baliguza abantu basatu kati mukujja nti mwatunda mpewo ngaate ne sheikhi bamutwalira omu kati nkyagenda tusomesa ki abikidde ku mawulire yatunda empevu poloti kati bagezaako bafunzafunza bavemu ebyo okunoonyayako okulya ennyo ennyo okubingirayo nebakabasembereza kanolyokuwula ibunubaazi watabuka ogenda mumuyitawo ogenda mumuwa sente emeka zatalina ekigambo nga yali akyogera myaka kumi nti eyo bida tayinza kukikyusa kabuli yemutwala ate ogenda omuwaaki naye wano ewaffe omuntu akireberako ebbanga lyonna tafusira kusangika era nze nkwewunya gwokyalemeddeyo oluddeyo nsabira busabiza alla nywezi naye mukama wange oluddeyo era obubaasa weebuli naye asaba Allah abanywezi nsaba Allah abanywezi si luloddo naye olw'okuba nti oluusi bambi byebitera okulabika tuba tuswala nnyo omuntu leero okugamba by the way abantu kye batalira obutamanya nti abantu bye boogereramu batereka bye boogera akuleka agenda okutuuka akaseera nga nebundi ate yatugamba kino kakino bweki nolwekyo tukuume.